It is the final channel, be in the know. Hey, final channel kuori. Nabagambie, tugenda kuchusa muko. Kundabika ya fe. Lorenzo, ngawali wo mukuru. Eyagale nyo final channel. Natu koko perinya. Nako paranji. Nako parogo. Bionabio nanga atadoko. Nagama manda yeyo mukwano. Gwali naku final channel. Tagulaba angako. Anyway, nafene tugambie ngiriju ya gade nyo final channel yeyo. Katukulekete tugenda kulopa. Ee, tugenda kulopa, sigaze ebyo fe tugenda kufuna a new look. So mwena mwena abali ku final channel, very soon we'll have a new look ku final channel. Anyway, ama ule katusose na go, a full figure. Full figure, omanyi ebya Ray P tebinaba kugwa. Ray P, tebinaba kugwa. Full figure alese wino, naraganti talabanga, bantu bebasika kukutu. Amai, Remi simanyo bayalumye bantu. Kupavuli omu, akuba Remi mumbera yonna. Wekatawe kasajja kanaba kakazi. Full figure yaga. Remy ono. Ebindu byo nabyo nabye yakola. Yekopa. Yali akopa Rema. Atechida vikari yegwanyiza Dokita Hamuza. Eee. Ne Hamuza katinalo yingi demu. Chida vikari yegwanyiza Dokita Hamuza. Nala wanga Rema akoze chino. Na iwe yafunye kuchansi. Na veranga. Na yayi wawo mubiri. Na gamba tala wanga muntu. Mwangunga reipi. Obaba wala wakola ku TV. Munongane Zahara Toto. Te yawonye bonabonna ngambe yabageyeza yakozali yabavumye kubanga ayina go yabadayogera naye akatambi go kawulira ngali wali ku simu side eri naye nga nona ali eno naye nga kyabakola muganda wa enkoko bana kasoke nkuwe full figono akunyonyole ku bintu bye bana muito okwejusa ajja kuba yeye jusa full figawo Wanai, full figure ate ye mulabe duka. Akabya bakozi boko TV. Batamulira ku boda de banjo go gamba tunge mbizi. Onako urwajyo na kuwa dedoni zera. Nga na yaku gamba tala banga kubantu bali chip. Nga bakozi ba TV. Ateo ya atuka kuboru gambo. Na gamba wabali chip nyo. Ne full figure. Mumbere yo majide. Majide na gamba. Reipi. Wakoza amaro. Wakozo wangu bunji nyo. Kasupidi wadenge ya diva. Kwi gamba angala bila dala kasupidi keko. Na ye mama wakasusiza. Mbuya kabanai. Simanyi reipi olabika walumi abantu. Reipi olabika walumi abantu. Ekisinga okunneewuunyisa. Abakazi be basinze okunyiiga ennyo. Sebo. Full figure agambye ndi Rwasa. Rwasa nunu nga mukwano gwa full figure. Agambye ndi reipi. Omwana gwali n'oyo. Tubuuze ku Rwasa. Rwasa yabe bakabakako ddawo.
Rasa, rasa jaku siwa abantu banna yenze kwa bya full figure. Naye atono yavayo nyona amuolereza mu biseera biri ibyakatano. Kati atavudde yo ali kuba rasa. Full figure no naye. Tumanya wawagwa watufu na yenga. Ndoza kwa ito kufumitiriza. Ya fumitiriza na asalawo akolejo. Kwa mafumbele wiki emu. Kwa na asalja mafumbele kwa seka dama. Unofuna pataiti ya mieze vii nofuna nolukucho. Noja ya busete wa kwa kama mchimbo. Wewa sizo mosa jakubanga. Mwopisegazo wate kumuhimo olinda mudivo. Sifi wajima suza wato kufuweka nao. Mbulea pataiti ya mosa jowa wiki joji jomu zombo. Kule mwe mbaka. Ndoze seka dama. Katule yongera yo, nyongera kujukiza ata mauli lika nunga kutusi wako Mconnect Properties Uganda Limited, wamu, ne Taobanic Tours and Travel Agents. Mconnect ba Real Estate Taobanic, bia kulambula na kutambula mina mirimu jiebweru, batukirile. Kaze kusasira nefeibe nasolo, olutalo luchi akwajia, olutalo luchi akajia, era, kankuwa katambika nove uli lileko, beku bobu gamu na ikatine neonya, besi nikirazi wati sapo bakola wati. Chavula wachisi wachino wa waseru gaji kubwa kubee migo kubati ya chikuwana. Tuwachi musu wako usiri. Gwe kakari ni kusasila tadamu kumbanyila. Tuwa kupangila pangizi seru ga. Wagama mbundo sumanyi bawa angiti yangu wanaguwa mumpa. Umbanyi walio mumanyinyo. He? Eh? Tekila ugena ngubuza abuza abandungo ya galo kuyunga wembozo kufune ilinya. Linya la kulima kufuna mburonji. Oyunge bigambo. Oyunge bigambo pita kuatagana. Tomu nina chumanyi kwa deneji tineji umu. Wabulansiche kumanyi kwenti wasila nila kuruja. Vakuruja. Tundamu gena ngonjigele kakebi kambi pita kuatakana. Tundamu kumbanyira. Gota mira mwala jowe chikumi. Oli mkopi wena we kubenja ulo. Wesi wakunze zendi nandilo li mulamba ndi mumbeja. Ndi mulunzi wanche. Tunyo tuwa kula tunyo wa matanzi. Salo mbako nga gwe. Tuwa kuyamba vyami. Neyo labate wakua tabana be wabba. Connection fee za president mtuwala asatu. Ze wababila ku Facebook page yo. Ni batu kwa kukunku watambo na wa connecti nze joli. Nalini kuhita mtu na connecti ya kabana wa imbiwe na aremo. Nga manyiti mwia mbabana wa imbiwe na mwe. Taibe, ndeka kubila ungo kuzabuza bantu. Tubali imba limba. Tewefula wakabi, tuena wakabi bolina. Na hile kila ukunya tonto. Kuba tonto alaika kusudidaru. Mwudida. Bumali mwofisi mwajia. Ni wabagamba mwunetondiri. Ni mune tonde roi mtu mwale mutaliso kumpatika ku. Teyokeza bojia nga tuyakala mtu. Mtu kato mwaga tumwakiliza bojia. Mwema jani weba gama antino mwale mweleza sente. Namba gugamba wanko communicatinga na abantu. Wakito manji namba yangi. Okubawe namba ya bafiri. Baku buza kontinze babanji baku bila mnamba zanga tizirimu. Ni mtu kama ofisi ni muswala. Chiteke hila. Mwa swala. Nibaba gamba mbayambi mba tuwale wa president. Nzi sinze ntuwala batu wa president. Ndaka kunjo kena kongo ina kumu na kubuja. Weno uri yango yokezo uja. Nibatu uko kuhunku watambo na wa connecti nze joli. Nalini kuhita mtu na connecti ya kabana wa imbiwe na aremo. Nga manyiti mwia mbabana wa imbiwe na mwe. Nasumi niti mwia gareza mweka. Kakati HV. Kati kurumirize.
Tandi soko tunda chilabo chivaku, chilabo bachi tunda. Mwuri imba lecha soko kuhimba, lwa feze, nebeti mpologoma. Mwuzo li imba lwa soko kuhimba, sipe tuwa alumu gavila, nebeti mpologoma, luga amante. Ndia gala chimu mapenzi nga chetia ntia. Evi dada leka yo, echo choka chenjo ya. Yani wada fina kafanso nikolo li imbo lwa mwleta mkwa, mwusike ya ba imbi. Sidogo, nina mukisa, mukisa, sidogo. Nina mukisa mubotofu sidogo ne munanga ndobira unabuzo badogo mukisa mukisa munanga mtobira unabuzo obujja no uri yango obujja bumuta no labanga yugiza futwa umutimu omubi ogwenge bawoza mbuzo simanyi ndesa cha tatwa lukunku mulinga bogambe sai nayi sina kutwa lukunku muli wabayimbi naye timali kujudde gwe kenyini ogama nti wantwala wandeta mukuyimba wandeta ddi ire wani zomanje nava yobola banjogera ndi mukaka musiko ina ko bojja ne ko ulira ngo ono yogera ngo kusungu kukuta ngo ina akasajja ku mutima kakuta ogira kujja yo kabazi siko ina ako kubanga nze siwana na muntu gwensinga a sobola kuwana na mkwano olutalo olwo olutalo olwo tujja lugusa olutalo lujja kuguka naye nga Febe Nasolo ebigambo byo bikawu ono naye presidential advisor byatandikira no ku motoka eyo byatandikira ku motoka emotoka yagitunze yakoze ati kati kyekiriko ekyo ye firimu eriwo mawulire amalala agennaku sajja baboda bano mu kibuga boda girabe edduka basi omuntu sebo basi omuntu amalege tufuna galaga omukulu ono gwe basse yakalabuddwa boda. Boda. Nge yagala musasula emitwalo etaano olw'omukalabu. Wabula, mukavuvu ng'anaawo, owa boda n'asimbula dduke. Ono n'asimbula emmotoka naye mu busungu, agobe. Kati mu kugoba, ate n'alinnya boda endala, awo n'akulula omuntu. Naye mu katambi kano, tetulabamu gwe baakuludde, n'aba boda efujjo lisusse bannaye. Ejo mukisa omulungi ndi we bakoledde bino byonna waliwo zi kamera ekitegeza poliisi ejja kusobola okukwata abantu bano omusango gugwe gwonna omusango gugwe naye nga ababooda kati bafuuse kyabulabe nnyo mu kibuga so nno baali babagoba mu kibuga tugamba bannaye ate oba kubamalako mirembe oba ki naye n'ekirala naffe ng'abantu tuyiga okufuga obusungu bwaffe paka ndi musajja wattu emmotoka yiyo mpya UBK kitegeza akajifuna motoka mpya ziriko namba motoka yo gyokoledde manyi dabate wekutisa ku kantu akatonongo kukalabula nze bankalabula abantomera nalekera awo nagambo wa kasitankadde kasite yaka yewa boda ako na mugambe kasitato tute bulamu osigale ku bibyo kubanga ekisooka ayingira ekibuga nga anoonya mutwalo akukubye ya etala ya mitwala asatu muleka bulesi naye babireko kone mpisa naye nga byonna byonna ebyagenze maso tebyabadde birungi n'akamu ababoda bayoleseza obukyayi olaba engeri gye bakubamu emmotoka emmotoka nayo kiringa olaba boda ate ne batakoma okwo ne batta n'omuntu ate abasinga okuba mu bintu ng'ebyo bagwa bugwi baba tebamanyi na kibadde waya kiki ekibaddewo mbw atomedde bantu balina obukyayi obusajja bungi obwavu bungi bannayinaffe abalina emmotoka tuli bubi nga mmwe tuli bubi tuli bannayuganda bannammwe naye naffe tuli bubi tweyiya bweyiyi naye kintu ekyo kitiisaamu kati bugulolaba owa booda be babbi be batemu be bakola ki bakumalako n'ekibasaasira onowulira abakubye amasasi babadde ku booda ababbi omukazi babadde ku booda ab'ebijambiya batambulira ku booda abatandisa okutta abantu mu lujjudde bali ku booda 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 mulimu ogwo gwajja naye booda booda erabika yandigobeddwa mu kibuga booda booda ebyo mu kibuga kati ntandise nango kirowoozaako ekya booda booda okuzigaana okukolera mu kibuga kubanga buli atalina mpisa buli eyekyaye buli akoze eki simanyi naye n'omusajja ono ate omufu tasalirwa musango
nefe nga abasigadde w'abantu tuyige okuba abakkakkamu. Muntu wakutomera agenda kukuwa emitwalo etaano gikwate, otandikireko waba takuyisiza bubi nnyo. Otandikireko kuba embeera yo yavudde in control olw'obusungu bw'abantu bombi. Bwe batomedde, akalabudde, abazze. Obusungu bungi bannaye, tukendeze ku busungu tusobole okubeerawo ng'Abannayuganda. Onaku olwaleero akyaddeko ekigo alabe ku basibe. Akyaddeko ekigo alabe ku basibe. Muhammad Ssegirinya n'omubaka omulala. Omubaka oyo nno obbi wange. Alan Ssewanyana. Obbi Senti Kalemba. Alan Ssewanyana. Omubaka oyo. Bobi Wine. Ayina byayogedde bibino. Kula final chano kuochari, sija suka wano, onako olwaleero na yegwe mpendo wozayo, kumaulire gano, supidi yeyo batu ongeremu. Nyongero kujukiza anti Home Connect Properties, Uganda Limited, wakafuruwe chitu kamurio estate, basa angibwa mabirizi level 7, Home Connect Properties abo. Bajja kuguza poloti kuchibanja mpola, kasobela nechitundu kusente, utandikira wo, oyagala processing land title, Home Connect Properties, oineta kario, oyagala kukubira design ya nyumba na kujikuzimbira Home Connect Properties boboto kila bajja kuba bakuyamba mu ngeri eyo wetoyongera yeri tutambude ne banafe batabani tours and travel agency oyagala mulimu bweru mu nsinga kata China Dubai Home Connect ejja kufunira emirimu eje bweru agwa yagala ogenda okulambula passport renewal bajja kukolera ka accommodation bakubira sim ezola bawo wansi basangibwa gaba just opposite Galaxy FM ojja okusanga Taobanic Tours and Travel Agency bekwateko ddala gwa yagala ogendeebwera okufuna omulimu mu nsi ezo ze nkumenyedde. It is a final channel being the no. I'm out for now.